Hello everyone. Yeah. Iranga bulijjo. Lwanga Ivan yaliko. Ya njagala oyiteyo abantu yita abantu ali ku live essaawa eno ndaba yitayo abantu tubenga tutandika nina ensonga zenjagala twogereko right now. Nina ensonga zenjagala twogereko. Yeah, buli Munnayuganda yenna njagala owulirize akantu kano. Buli Munnayuganda mpuliriza. Mbadde njagala abantu bintu bingi naye mbadde njagala summarizing ebintu bino mu short summary. Yeah, era atasobodde kulaba akantu kano live, I believe sooner or later onoba ofunye obudde bujja kayitamu. Kali brief nnyo, dakiika ntono nnyo obudde bungenzeeko, naye njagadde nkole ka live kano abanasoloka abajja kalaba. Mbadde njagala kubagamba bannayuganda essuubi ery'okuba obulungi, essuubi ery'abantu okweyagala, essuubi ery'enkulaakulana mulijje mu bannabyabufuzi mulyeteekemu. Essuubi ery'okulaba nga Africa efuuka ensi eyeeyagaza, efuuka ensi etali ya kivumo, essuubi mulijje mu bannabyabufuzi mulyeteekemu. Teriyo muntu yenna asobola kubeera bulungi ng'essuubi lye alitadde ku bannabyabufuzi. Well, one time nali ndaba omusajja omu yali awandiika akatabo n'abagamba nti senga bannabyabufuzi tebaaliwo tetwalisobodde kufuna muntu asobola kufukirira bibala mu budde bwa nkuba. Mujje bannabyabufuzi mu pulaani ezisuubira nti bagenda kubayamba okuba obulungi. Ekyo mukikyuse, eyo attitude mukikyuse. Eggwanga lyaffe feffe nnyini abalyagala abatali bannabyabufuzi wabula abalina omutima ogw'eggwanga ffe tugenda oddikyusa. Ekyo bwe kiba kitulemye tetuddamu kukaaba, tetuddamu kulonda, tutuule tugambe nti tukkiriza kuba you are wasting a lot of time mbu mugenda mulonda, you are wasting a lot of time nti mucampaigningira bannabyabufuzi, you are wasting a lot of resources nti muteekawo gavumenti ne musasula abantu batalina kye bakola. Kati mmwe sente ze tusasula ba public servant omwezi, you know, sente ze tusasula ba public servant omwezi, sente mpitirivu. Naye ba public servant be tuyina toyinza kukikkiriza nti tebayina that much they are offering to the people. Tusasula omusaala mungi okusinziira ku kye bakola. Gw'oyinza okuddira omuntu n'omusasula essente nnyingi okusinga omulimu gw'akola. N'obeera ne house girl ewaka n'omusasula omwezi miliyoni 10 naye ng'omulimu gw'akola gusaanidde emitwalo 2. Kati that is how politicians do things. Kati awo problem weeri. Okitegeera? Awo problem weeri. Mukulu Mpagi nkulamusiza muganda wange nkulaba. Era mbadde nsaba oyiteyo n'abala twongere okumaliriza akantu kano. Njagala kamala budde butonotono naye mbadde njagala kwogerako eri bannayuganda mbategeeze nti ekituufu tewaliiwo ggwanga ligenda kubeera bulungi nga ebyenfuna lyali babitadde mu bantu abaliko nga abasuubuzi, bannabyabufuzi. Gwe omuntu ne mulyoka mukola ekintu kye muteekamu essente empitirivu nga muli very sure tekisobola kukola magoba, naye lw'okuba kuliko diiru ne mukyoka mukiteekamu ssente mwe ne mukeera enkya ne mulonda. Bannayuganda nze kye ŋŋamba kiri kimu, mbadde nteesa bwe nti ngaffe bannayuganda tutuule wansi tumanye obuzibu bwaffe buli luddawa. Obuzibu bwaffe obusingira ddala bwe buli essuubi n'okukola n'ebirowoozo byaffe byonna twabikwasa abantu bannabyabufuzi. Buli kimu gavumenti etuyambe, gavumenti ebayambe nga naye mujja batasobola kweyamba. Teyina gwe esobola kuyamba, kuba nayo yennyini tasobola kweyamba. Nze kyenteesa kiri bwe kiti, bannayuganda twekolemu omulimu. Ne bwe tuba tetuwambye buyinza bwa gavumenti twekolemu omulimu. Bannayuganda tuli about 40 million people. Tulina abantu abali mu Uganda abasobola okukola nga these people can really work ne babaako kye bateekawo. Nkulamusiza Joan weebale kulaba era nsaba oyite ne bannaabala twongere okubaako kye tuttaanya. Bannayuganda
tusobola okubaako kye tukola. Amakampani ge mulaba amanene agasinga okubeera amanene mu mawanga gonna gali owned by individuals members. Twekolemu omulimu tugambe twagala kuzimba ddwaliro. Abanayuganda miliyoni 20 abavubuka abali mu Uganda nga tusazeewo kuzimba ddwaliro ne tugamba leka tulisondere tuzimbe ddwaliro nga lyaffe ly'abannansi. Kuba government egenda kikola ate nga tukyalwala abagende India bajja gende India. Government za Africa si ya Museveni yokka. Government za Africa 8 ku 10 zajja mu biza nga zijjidde ku buyeekera. Gwe omuntu asula mu nsiko okumala emyaka 5 gwoyagala aveeyo abenga ya managing obugaggabo. Come on, tekisoboka. Their mentality is not to make you well off. They suffered a lot, and even their mental capacity is already not in the direction of helping human needs. They are there to make something. Ebanga libamala mu nsiko nga babona bonna abali mu Africa bonna ba president bubatunulira ebizibu bye bayina n'okukola kwabwe bakola ebintu bye bakola not because nti babyagala naye n'obwongo bwayonooneka. Gwe wali osuzeeko bweru okumala ennaku bbiri ng'osuze bweru omanyi kyekitegeeza. Naye omuntu n'asula mu nsiko emyaka 5 bali emmere embisi babba maduuka g'abantu batta abantu babuuka mirambo balya nnyama mbisi bagyokya we badduka. Bw'oyagala otrustinga n'obugagga bw'eggwanga gwe muyinza okuddira omuntu omubbi ku kyalo ng'abadde atukomye ekyalo ne mumugamba nti ono abadde atukomye ekyalo ng'abba abantu gwe tuba tukwasa obwa kyeyamani bw'ekyalo ne musuubira ekyalo kijja kukula nga mubadde mumanyi nti ku kyalo yabba ente yabba emmere yamenya amaduuka bw'addayo mu nsiko bw'akomawo n'amalayo emyaka 5 ne mumufuula chairman musuubira ekyalo ekyo kukula. This is what we are facing in Africa. Muddidde abantu ababbi abatemu abassi abali mu nsiko bemuwadde obuki obugagga bw'eggwanga babutambuze. The whole of Africa, not even Uganda only, the whole of Africa. So what am I saying? Bannayuganda muzuukuke. Bw'abanga Museveni alemedde ku buyinza ng'abukutte tayagala butta twesondemu ssente. Bannayuganda miliyoni 2 abavubuka tusobola okusonda miliyoni 1 omwaka ne bwe giba myaka 5 miliyoni 1. How much is that? Over 20 billion. Eryo libeera ddwaliro. Bwe libeera nga tugaye tuzimbe eddwaliro ly'abalwadde abatandikirwako eryo eddwaliro lisobola okubeerawo ne tuliteekawo ne tugamba nti bannayuganda be baali ezimbira after 5 years. Bwe tubanga buli mwaka tusobola okusoloza biliyoni 2 bannayuganda 20 about 20 million Ugandans. We can each solicit 1 million each year. Ne tugamba mu myaka 5 tubeera tulina sente mmeka. We have about 100 billion. Kuba bubanga mu mwaka gumu tusobola okukwata biliyoni 2 kitegeeza mu myaka 5 tubeera ne biliyoni 10. Tusobola okuzimba eddwaliro eddene eritamanyi Makerere. If Mapeera was built, Mapeera bagizira biliyoni 7.5. Bwe tubeera n'eddwaliro lye tusonze nga bannayuganda nga lya biliyoni 10 tusobola okuzimba eddwaliro nga abalwadde b'emitima bajjanjabibwa, abalwadde ba kansa bajjanjabirwa, abalwadde abalina ebirwadde ebigenda e India nga bajjanjabirwa nga tetwetaagize Museveni na kumufukaamirira. Just miliyoni 1 tekusala because the eddwaliro ligenda beerayo for the rest of the time Uganda is going to be there. Twetaaga abantu abagenda okuyimirira basondere eggwanga lyabwe muve ku bintu ebyokulowooza nti Museveni agenda kuzuukuka abayambe. Tali bayamba kuba Museveni yatuuka is now a superman. Is beyond the supernatural living of the human life. Asobola ozuuka ku makya n'alinyira bwennyonyi n'emutwala Toronto n'emutwala mu New York n'ajjanjabwa bw'atyo ne muwala we ne muwala wa kuteesa ne bano bannabyabufuzi bonna be mutunuulira kababeera bali ku opposition bazuukuka olwaleero omukazi we n'amutwala mu New York n'azaala. Gweyo kapasite togenda gituukako. Tetulina okukola kwe kukeera ku makya ne tumanya nti obuzibu buliwa. Obuzibu buli mu ffe nti tudidde trust ne tugiteeka mu bannabyabufuzi. Olina otunuulira president ng'oliyo ng'alowooza nti otunuulidde kitaawo. Olwaleero akwagala because akukozesa amanya ajja kuteeka wano ayiseewo by'ayagala. Naye nga watuukira okugamba nti nayagala kujjawo asobola okujjawo kuba tolina mugaso munene nnyo. Akukozesa for reasons. Era tubalabye bangi abantu balwana mu nsiko olwaleero they are no more. Baafa enfa gye baafa mutetegirikika. Abalala bazze ne babeera b'amaanyi batutumu ne bagenda. So we shouldn't trust individuals with our country. Let us wake up as we Ugandans tubeeke ebintu bye twekolamu omulimu. Gavumenti zino ezaabayeekera tezigenda kubayamba.
mu Africa ekitulemeseza tuyina bayeekera be batufuga tetuyina bantu njagala tulira amawanga ga America ba president ba America mpayo omugogola abantu yali muyeekera oli okola benti na America edobonkanya tunulira mu Europe is developing mpayo amawanga agola mu Europe nti eyajja president yali muyeekera nga asula musiko kumala emyaka 5 but the problem in Africa bo kitunulira nti abantu abakulembera amawanga abadde mu nsiko emyaka 6 emyaka 7 what kind of brain is that omuntu yaba kyalina obwo butambuze gwanga aba yayonooneka era ne bwawulira nti negundi wafuddeyo abantu 100 that is not a problem badde mu nsiko ndya misota ndya nnyama mbisi emmere tusima mbisi obugi tubulira mu ngalo tanaabanga nako tamanyi n'amazzi gye gava amayonja amyo bizi byasanze kati ngoyo omuntu omugamba nti kati come and manage our company gwenyinza okuddira omuntu abadde mu nsiko emyaka 5 n'okola business yo n'omugamba come and manage my business kubanga kumanyi you are very good can you do that kati mwebe bantu bemutadde mu government bemusiba mulowooza mbu bagenda kujja babayambe tebagenda bayamba they will never not until we Ugandans when we wake up netugamba let's leave politicians with their politics let us go to leadership tugende mu bukulembeze tugambe nti yes fenga abantu nga bwenda bantu minabo kati ekisinde kya people power let us have the people power's mind or government or governance si political party it is just a movement for the well-being of Ugandans tetwetaaga na kulonda president abantu be mu boycott everything ebiriwo okubuzaabuza abantu Kachanga Museveni ajja emyaka 3 notunulire economy bwefaanana notunulire eggwanga berifaana emyaka 3 nga mukyayinayo ne capacity mala okugraduatingisa abaana mu balaba kulobwa housemaid government ne signing endagaano emyaka 3 eggwanga teribadde mu lutalo ne mu signing endagaano nga yakutwala abantu buwalabu kukomba box for over 33 years nga muli mu buyinza gwe ne musigala nga mulowooza nti eyo ye government egenda obbanunula ne bwe munaleetaani naye nga mulese bannabyabufuzi nga mulese abantu abalina endowooza nti politics is a kind of benefit for those who struggle for it alwaira abantu tebafaayo kubakwata ne babasiba oli ne bamutta kuba ye amanyi kyalwanirira kinene so nga naali mu buyinza tayagala kuvaako kuba amanyi kye yafuna kinene bebaza mwenna bannange abali mu kunda abaasemwezi nkulamusiza Kerry Ketra I'm watching you guys. Thanks so much for watching me. And well, njagala otegeeza bana Uganda nti nze nga lwanga siriwo kuwakanya government z'abanna kyemalira siriwo kuwakanya bannabyabufuzi wabula nze ndiwo kukyusa ndowooza y'abanna Uganda muve ku bannabyabufuzi tebalina mulamwa gwe omuntu nde tubeerawo kacyanga bazungu bagenda naye ng'ebintu bye tutambulirako ebisinga 80% by'abazungu okitegeera ne mubeera n'eggwanga mu Africa nga temuyinayo lulimi lwa Africa lwe mugamba nti runo this is an African language which you can use ne mubeera mu Uganda nga musoma mu luzungu nga over 40% of Ugandans they don't know how to read and write English mu Uganda tetuwezaamu even 50% abategeera oluzungu completely tetubaweza era ogenda okutuuka mu bitundu byaffe ebiseera ebisinga nga abavubuka n'abantu abafuna ku mukisa okusoma be bategeeramu oluzungu ne mulufula national language abantu tebategeera nti ekibakozesa mpaayo ensi emu eyakulaakulana nga mmwe bwe bamutunula ng'ekulaakulanye because ekozesa English nze ndi mu China olwaleero China erina ennimi ezisoba mu 100 over 100 languages it is a multilingual country bayina ennimi mpitirivu naye balondamu olulimi olwo ne basalawo bakozesa olulimi lwakuta putongwa lwe lulimi olukozesebwa nga national language that is Chinese mwewammwe muyina ennimi mpitirivu naye mwasalawo ne musitakinga ku z'abazungu mulowooza temuli mu kufugibwa abazungu temuli mu slave trade muli mu modern day slavery nti olwaleero buli kyokola okikolera ku muzungu n'ennimi ze mukozesa zennyini n'abaana bye basoma tebabitegeera y'ensonga lwaki tetulina bayinginiya omuchina atamanyi luzungu gw'oyita akola oluguudo omuchina atamanyi luzungu gw'oyita constructing ebizimbe ebinene omuchina atamanyi luzungu yakutte contract zonna ez'amaanyi mu Africa naye nga basoma mu lulimi lwabwe lunnansi naye mmwe ne byemukola temubitegeera kati mwesibye ku gavumenti z'abasajja abatalina mayindi erumirirwa muntu wa wansi bo balowooza nti if I get something to eat ekyo kiwedde muve ku bannabyabufuzi mubaleke babeereyo buli omu
amanye nti right now what we need twetaaga abantu abagenda okubanga batuwa ideas twekolemu emirimu. Let me give you a simple example. Nze ndi mu group z'abantu bangi wano ku platform ez'enjawulo. Bw'ogenda ku platforms ez'enjawulo lwaki mubeera mu group ne mubeera about 400 members, 500, 5,000 ku group eryemu naye nga kuliko abantu nga 1,000 baliyo. Sente mmeka ze tuyinza okwetaaga okukola kampani eyinza okwemployinga bannayuganda 1,000 mu group zaffe? Abantu bali very much active, participating, boogera ebintu ebyenjawulo you know, boogera ebintu ebyenjawulo. Naye bwe kituuka ku bintu ebiri development nti tusonda sente oba tusonda bintu tuteekewo ekintu ekiyinza tuyamba, tebaliyo. Naye nga njagala obabulya bannayuganda emirimu gyonna gye mulowoozaako mu Uganda okukola bagwira be bagitandika. Jjo nabadde ndaba President Museveni nga bagulawo amakampani ne bagamba mbu emirimu egisoba mu 1,000 gikulyetingiddwa. Naye mmwe kye musinga okwerabira nti investor aleeta sente naye naye azireeta kufuna. Investor taleeta sente kubawa, aleeta kufuna. Bw'aleeta $1 million aba ayagala oluvannyuma lw'omwaka azeeyo $3 million. Kaakati eyo enkonomi ekula obedda mabega mwe mulowooza bawadde abantu emirimu. Naye kye mwerabidde nti ate hard currency afuluma, ensi egwa. Kati ekyo kye kituluma ffe balwanga abategeera ensi n'omuntu wa wansi. Jjajja wange ali mu kyala abonaabona dola buli weeweebuuka abonaabona. Gw'olowooza mbu owadde abantu emirimu, naye emirimu gy'owadde abantu omwaka tezivaamu $3 million. Kyokka ate investor ya buli mwaka agenda kutwala $3 million. Kati gw'owooza mbu tuleesa amakampani. Twagala amakampani gaffe nga n'amagoba aga $3 million agabadde gagenda ofuluma gasigala mu Uganda. Dola ne tugiteekako pressure, Uganda neefuna. You know, that's what we are looking at. Tetwagala ebyo byakuwuddisa bantu olw'okuba ggwe oleese ba investor bagenda kukuwaayo $1 ofunemu. Of recent nabadde ndaba wano wabaddewo kampani kumpi 20 nga government yaziggyeko omusolo. Naye omusolo gwe baaziggyeko kumpi gulinga mu billion nga 2 eza dola. They were exempted. Kyokka abaana abanaku bamaze university batandisewo ka project ka just $5 million government ebajjako omusolo bo tebasonyiwa. Ate ba investor abagagga government eba exempted. Ni bannange waje tulaga bannayuganda waje tulaga waje tulaga. Nze mbagambye muve ku bannabyabufuzi mugoberera abantu ababagamba mwekolerere, mugoberera abantu abagamba tukole group, tukole zi company, tukole investment, twegatte oba tuli abantu 2 million eddwaliro tulizimbe lya buwumbi 10,000 tujja dizimba, tufune movement eri well organized nga teri political. Abo bannabyabufuzi babeereyo. Time ejja kutuuka Museveni ajja kufa, ajja kugenda. Nze kyensuubira with time revolution is going to come. Naye tukole tuve mu bwavu. Museveni aleme kufa nga naffe tufudde tetulina kye tuyina. Museveni aleme kufa nga naffe tuli awo tubonye tuwoza Museveni ajja kufa agende. Yes, naye tunaafuna ddi naffe obulamu obweyagaza. Tunaabeerawo tutya. Okitegeera okubeerawo nga buli kaseera musuubizibwa. Abaana bagenda ebuwalabu bafa. Okitegeera basebo ne banyabo obudde buzibye. I'm just getting out from work, but I would wish Ugandans to get engaged in productive issues that are not political. We are not interested in just praising political platforms up without benefits to the individuals on the ground. There are those completely less privileged individuals deep down in villages. We should focus on those guys. They are not benefiting at all from these platforms we are holding here without really talking about the real life we are going through. Ate naffe bwe tuva eno gye tuli waggulu tugwayo wansi kuba time etuuka nga tokyayinza kukola bino mirimu gy'okola. Naye osenga wabeerawo health care system ennungi naawe lwanga bw'ona okaddiwa ojja kujjanjabibwanga. Okitegeera ne wabeerawo nga waliwo nutrition system care, nga waliwo medical health care ennungi, nga waliwo system ezitegerekeka, waliwo education system eri organized. Ne bwe nalemererwa abaana bange bajja kusoma ekyo kye tunoonya. Naye bino ebintu bye tulimu baganda bange mmwe balowooza nti mukungaanyiza ssente empitirivu